Katika nakadako wemugenda okulabya amukungu obo musajja wa kabaka abeta mukubbe ttaka neba nubo ndate basobola kubba ttaka nga wanganda nandi bote chiri kuba maigata chiri muulira Uyu atudde mu bulongo musajja wa kabaka nituba mukaga kasawo atwala na muganga ne kasawo Uyu agala na kujalira mituba mukaga atwala na kasawo mwakabaka bwa Buganda aze n'abasirikale ne munde zisuka mwemu nga bagamba batwala ttaka n'okugoba abatuuze abali ku ttaka lya Buganda erya Kabaka kino bage Kabaka asimye okuteekako ente n'embuzi eri Namuganga simanyi oba kye kituufu mituba mukaaga so bwe kito bwe kiri ono mituba mukaaga wa kasawo kye ndowooza bwe kiba nga kye kituufu Peter Gabo Yambi side yen. Ndoza mujukira bwenzize mbagamba program. Nti wasanya ka Richard Sita Mayiga ngaita Buganda Land Board n'abasajja ba magombolla abemituba
abagenda batunda ettaka lya Kabaka nga bagoba baganda ku mataka. Ekyo ekifaananyi kye basiiga bakisiiga okulaga Ssaabasajja Kabaka nti omu ku beenyigira mu kugoba baganda ku ttaka n'okulitunda. Kati ono musajja mukulu wa mitumo mukaaga azira amagye ga UPDF balina amajambiya bagoba bantu ku mataka bagamba Ssaabasajja Kabaka yabatumye okutwala ettaka lino bajjeko Abaganda. Kino kye mbagamba bulijjo nga temuwulya. Eno mission Mayiga yajja akimanyi kuba baagye mu kwaso okugoba Baganda ku ttaka okusiiga Kabaka ekifaananyi kyekyamu ky'obula nti yeekuumidde mu bbiri etera kuvaamu kubanga tebaagala Ssaabasajja Kabaka kuvaayo kwogera bigambo biki byogera ku nsonga z'Abaganda. Kambadde muwulye ebigambo bino si byange. Sajja wa Kabaka Mituba mukaaga Kasawo atwala na muganga ne Kasawo. Mituba mukaaga atwala na Kasawo mu Bwakabaka bwa Buganda aze n'abasirikale n'emmundu ezisukka mu emu nga bagamba batwala ttaka n'okugoba abatuuze abali ku ttaka lya Buganda erya Kabaka. Kino Kabaka asiimye okuteekako ente n'embuzi ene Namuganga. Simanyi oba kyekituufu Mituba mukaaga so bwe kityo bwe kiri. Ono Mituba mukaaga wa Kasawo. Kye ndowooza bwe kiba nga kyekituufu twetaaga buyambi sayidi eno. Ndoza mukitegedde bulungi nnyo. Kati bano okukola ekintu kino bo baddira ne baggalira Ssaabasajja Kabaka. Kati Mayiga n'akola ky'ategeera obulungi kuba Mayiga yasoma amawulire n'asoma n'obwalooya. Kati bwe yasoma amawulire okulaga eggwanga nti liri bulungi okuggyawo ekifaananyi ffe abantu bannansi kitusiiga nti eggwanga liri bubi, ayongera ku kya Museveni ky'okulega abantu banywa omwenge bononeke bate obuseego butambule. Kati ye kyakola organizinga functions after function ku ssente za state nga bwe nabazi basomera waazifuna n'okuteeka enkwezi engeze e Bulaaya okulaga ensi z'abazungu nti ne Uganda eri bulungi nnyo. Kati najja e Kampala nga buli oluvannyuma lw'essaawa mukaaga ayina okubeera ng'ali mawulire obutejjamu okusiga ekifaananyi kyabwe kiri bulungi nnyo kibali mu kukola. Naye bagamba nga buli muntu lwavaayo okwogera naddala ng'alina ekimugoba tabulwa nsobi gy'akola. Omwami ono wiiki eno yonna abadde mu mawulire nga ye postinze mu mawulire naye yakoleddemu ensobi mpitirivu nnyo z'agenda okwejjusa n'okutandika olwaleero. Kalutandike n'ensobi z'owulire. Yazze n'agamba nti ye bwe yali Bungereza abantu abekalakaasa era abameka yiraba bana. Nze Ssaabalabi waliwo abantu bana omu babiri basatu bana abo abadde bekalakaasa omu babiri basatu bana. Yalabye oba yalaba abantu omu babiri basatu bana abaali beekalakaasa which is okay no problem ffe tulina buzibu babaali babiri oba basatu oba bana gwe wonna w'obalabira kitegeera oba kitegeeza nti abantu abo wabalaba nga gye bali era n'ekyabaleeta wali okimanye. Kati omwami ono tusooke eno ndowooza wali tujja kgenda oluvannyuma katusooke wano yasosowa n'agamba bw'ati Pulezidenti Museveni atufuza emyaka ana mugamba aveeko kati bwe mugamba nti vaako n'avaako. Wafunye omukisa okubasisinkanako bwabadde Bungereza okwongera okutegeera ensonga zaabwe n'ebibasiiwa nasikanya abantu bangi nnyo. Nze Ssaabalabi waliwo abantu bana
omu babiri basatu bana abade bikala kasi omu babiri si yeso njara muri statement yesoka statement yesoka jakola julia bulungi nyo sana tuze myaka ana mugamba aveko akati bwe mugamba tuvako na vako wafunye mukisoko basenkana ku bwabade bungereza okwongera okutegeera ensonga zaabwe n'ebibasiiwa nasikanya abantu bangi nnyo nzi sabalabi waliwo abantu bana omu babiri basatu bana abo abadde bekalakasa omu babiri basatu bana naye ngeno ndi mubikumi n'ebikumi by'abantu okusimanyi naye ndowooza mu bana abayingidde mu kifo we twabadde ab'engeri ngaezo baabaddewo era buli lwe tubasisinkana beeyongera okutegeera ebintu ebiri eka ebyo ne mu amerika byaliyo ne mu amerika byaliyo fe tetuli oba kino nkyogere mu luzungu I am not a political activist I'm not an activist I'm a leader and a distinction must be drawn siri mu luganda activist bamuyita bati adamu mukakalukanyi we kati mukulu saro ga mulenge gye wasanya Carol Charles Peter Mayiga to badda mengo ogambye toli political activist omukaluka oba mukakalanya obyobufuzi oli mukulembeze ekyo nno kikyamu lwaki kikyamu omuntu bw'akugamba nti Museveni afuze emyaka ana ebikolobero bikolwa mu Buganda ku Baganda obyogerako ki n'otabaako kyoyogera gwe n'oseka busisirikale mugenda nti afuze emyaka ana haki ekikyuka ekisookera ddala gwe ng'ogwo omuntu okunyigirizibwa kw'abannayuganda n'ebizibu bigenda mu maaso mu Uganda gw'oba tobiraba kyekifaananyi kyewasole weeteekamu okunyigirizibwa kw'abannayuganda n'abaganda mu Buganda gw'oba tokulaba era tofaayo ku myaka ana Museveni gy'afuze kyekifaananyi ky'osooka okuteekawo kifaananyi ky'okubiri bw'ogamba nti toli political activist oli leader political activist bebafu bakola emirimu gino ku social media naye ate gwe oli politician wabula toli activist ebintu biri byanjawulo gw'oli politician ne toli activist kati ffe kino kyetukola kyetuyita activism era yensonga lwaki tuyita ba political activists gw'oli politician ate toli leader lwaki Ssaabasajja Kabaka ye mukulembeze waffe okuntikko bw'alonda katikkiro gw'aba yeerondedde so si owa Museveni ono atuddeko gwe katikkiro akulira political wing eya Buganda kubanga Buganda government eyeetongodde Buganda government yeetongodde yensonga lwaki erina olukiiko lwe tuyita parliament era omuli abakiise omuli ne ssekamwa oba gwe tuyita speaker kati gwe lead of business gwe politician oli politician okitegeera kati bw'ogamba nti just gw'oli leader toli politician kitegeeza ne office gy'olimu togimanyi office gy'olimu ya political wing ekyo nakyo tokimanyi wabula gwogee nti oli political activist yeso oyinza okuba oli mutuufu naye ng'oli politician yensonga lwaki ne system gy'olimu ba gyewenyumirizaamu gyera gyewaakava wiiki nga ssatu mabege ya Bungereza Charles ye Kabaka wa Bungereza wabula sa oba wakati oba yafuuse sa prime minister ompya Starmer ye political wing ye munnabyabufuzi lyo lyo lulangira nga luliyeri kati kyekimu naawe kati gobojja n'ogamba nti toli gw'oli leader toli politician kitegeeza nti gw'ate oba newe oli mu office tomanyi kyekyokola politician yenna ali mandated okomentinga ku kizibu kyonna ekigwa mu bendo lyatwala lyonna
eri Abuganda. Era bwe kiba kikutte mu kitundu ekirala eky'eggwanga, era nayo kimukakatako kyogerako. Kubanga Buganda eri mu Uganda. Okitegedde? Omanyi mu mwogera, temwagala kutegeeza bantu kituufu kye muli mabega. Awo nawo tuvuddewo. Mukawulize bulungi nnyo. Siri mukakaalukanyi wa byabufuzi. Ndi mukulembeze nnungamya. Nnungamya abali mu gavumenti, nnungamya n'abo abagala okuyingira mu gavumenti. Njogera ekyo olw'embeera gye ndimu. Naye omusajja atudde eri. Alright. Ogambye nti toli mu kakaalukanyi wa byabufuzi. Wabula oli mulungamya w'abali mu gavumenti. N'abali mu ludda olwagala okujja mu gavumenti. Mukulu, osobola okutuleetera video yonna ng'oluŋŋamya ku nsonga n'ebikolobero Museveni by'akola mu ggwanga ku lwa Buganda. Just a single video nga you are condemning the Museveni's regime on kidnaps, torture, land grabbing and massive killing of Baganda in Buganda. The indiscrimination of Uganda in Uganda in all sectors. Tochikulangako. Bwagamba nti olungamya n'abagala okujja mu government nga bw'olungamizaani. Tujja wawo. Manyoga seka. Ndawo katibalya kasuli omwoje. Kati zembeerawo manja nukulu oyo. Ate muna dalanga byayogera si bituufu. Kigwe ogenda n'ekyo omanyi omukulembeze anyigwa emirundi ebiri. Bw'okola kino wabaayo n'akiwakanya. Bw'okola kino wabaayo n'akiwakanya. Bw'ogenda n'ekyo olaba nti kituufu. Ate bwe kiba nga okikoze mu bulungamu tukikweyimirira. Waliwo n'abalala abalowooza nti ntalo zaabwe z'ebyobufuzi ffe tugenda okuzibalwanira so nabyogeddeko emabega balowooza nti bajabbayambako okuzibajabbayamba okulwana entalo batufuule balinyira ku ffe tuveeyo twogere bino akati n'olwekyo waliyo n'abalala bayinza okugamba nti katikkiro oyo tumulwanyise ng'omuntu katikkiro tumulwanyise ng'omuntu tumulwanyise emyaka 11 anaavaawo ddi bannaye aveewo okubaawo kokubalumya omutwe bw'oba okola ebintu ebirungi era bako bakyogera. Right. Wagenze mu maaso n'ogamba nti gwe tofaayo ku bantu boogera naddala atudde ku kafoomu eggulama alya kasooli weendajja n'ayogera ebigo ebitali bituufu. Kati ebiseera ebisinga mukulembeze bw'aba ayogera eri abantu ensonga ezitalina makulu taziwa makulu. Bawa nnyo ensonga ezirina amakulu amakulu. Bw'omanyi nti abakwogerako tebalina makulu, lwaki ate owoogerako nnyo era obateekako essira? Kitegeeza nti abantu bano bawuliriza era kati kuno kw'oli oyinza nakuba ng'oli mu fake account nga kw'oli owuliriza. Kubanga bwe twogera ebintu bino mulina bye mukyusa, mulina bye muyimiriza. Kuba omuntu atalina makulu tosobola kumulifaalinga olwokuba tumwogeddeko nti gundi weggulama oba gundi alya kasooli egindi. Kati bye tubagamba nti mwegendereze nnyo nga muzze mufunye enjogeza mwogera mu bantu, mujja kwokya watandise okwokya. N'ogamba nti eri abagenda okukuzimbirako ebyobufuzi nga bwe wali weesimbyewo ko ddi mu kifo kyonna agenda okukuzimbirako ebyobufuzi. Ogambye toli political activist, you a leader, so who's going to lean on you to gain a political platform? Because you said that you don't hold any political office. So politician, they lean with the politician or they line with the politicians. Ekitegere kati buba toli politician nga weganye. Kati ate ba politician ogamba ko bakuzimbirako ki? Era oyina ki kye bagenda okuzimbirako? Tewali kye bagenda kuzimbirako. Kubanga toyina kya makulu kyeri Buganda kyegina Uganda kuzimbirako tekiriibwo. Gwoli investor eyajja okuinvestinga n'okubba ng'ate oinvestinga mu Buganda
yensonga lwachi wali mukama olukwengo yagala avyo gosigaze bibogaga byina byinvestees mbuganda kosereza omugaza abuganda choli kochoka twali kirala out of the way wagenze maso no gamba bot kuba bibungesa tikatikiro Charles Peter Mayiga aina che kubira nadala mbana byafuza bali kudoluvuganya government specifically ekibiina kya National Unity Platform mbutakanya bwebabadde nabo waliwo ababibungesa nti oyinako oludda oyina sajje weekubira mu kibiina ekyo kubamu ku bannabyabufuzi bano yogera kubeera mwerufu yogera ku mpuuga ne Bobi no Bobi Wine Kyagulanyi ndoza byoliko ebyo lwaki tabeera mwerufu ono si byoliko ebyo simanyi ndowooza bulowooza nyinza okuba ndi mukyalo ekyo ndoza kyoliko byetuwulika baga nti bamwerufu oyina sayidi kuwekubidde nnyo waba babiri bino wobiwulya bikuyisa bitya batekwa abantu okubaako kye boogera Adamu atikira omuntu munene akoge mazima bulijjo abantu baagala okulaba gyagwa ekyo kibaawo kiringa bwugamba nti nsonga ya busiraamu omulangira nakibinge akyawogeraku oki kuba munene ekyenkaniddeawo mu busiraamu naye siina kyekubiira mpozi abantu bayinza okwogera bwe bati olwokuba mpuuga twa nyinza ogaa mpuuga nze namutwala emmengo naye noonaleba obukyagulanyi twamanyiganya naddala tanabagenda mbyabufuzi dda nnyo anti nali minisita wabavubukaolidaawo kati abavubuka abo nga aba baali mu kisaawe kino ekyokusanyusa nga bwe yali nga mbeera nabo nnyo okubazaamu amaanyi era bwe yakola embaga ne buba wamubuuziza bwe yakola embaga n'atampita yagamba simanyi kyamutoko nenfuna naye olutalo lwamaanyi nnyo nemugamba nti gwenzo nga nesimu zange azirina nga twogera ku simu bulijjo ebintu ebirala bingi nemugamba oyinza ki okunerabira nga owasawo omukyalo oyo babi mu bantu bonna bonanze gwolabyeko ansonyiwa mukama wange bakaali twaziweerezaawo babiki tumanyiganye kuva dda ne Bobi Wine bantu bo bonna bantu bange enjawulo yokka mpozi abantu gye balaba bano ngeri gye bali kakati mu bali katuuti ensi batunuulira ebintu mubikutte mutyamu embi kakati tebasobola kufuna butakkaanya ndowooza abantu abamu bali balowooza ekiboogezi ekyo anti bino ebya honorable Mathiasi Mpuuga komishona kimanya baba wadde akasiimo biki ng'abantu bansuubira nti nja kuvaayo bannange obuzibu bwa paalamenti buliawo ezo sente zebaabawo bagamba baziisa mu mbaliriza ya paalamenti mweziri baziteeka mu bo bennyini ababaka oba tebaabisoma simanyi n'obusiimo naye ekyo si kyekikulu omuntu alumirwa eggwanga we twogerera kati yandibadde yeraliikirira obungi bwa BMP alright kale kamwa kabi ekasa siroganga wasanya karo Charles Peter Mayiga saroga mulengejja bakubuuzizza okolera ani olina ludda ki oludda lwo tulumanyi oli wampuuga si kyekikulu naye olina ekintu kyowokubyemu ggoolo manyi okwogera ennyo kyebiseera ebisinga kibi nnyo ogenze n'ogamba nti wali minisita abavubuka era Kyagulanyi oludde naye nnyo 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 naye singa obadde n'ebifaananyi ne Kyagulanyi wandibadde wabiteekayo dda okulaga nti Kyagulanyi obadde naye sirabangayo wadde ekifaananyi kyo ne Kyagulanyi ogambye nti obadde naye ebbanga sirabangayo ekifaananyi kyo kyonna ne Kyagulanyi ebikadde ogenze nti abadde mukwano gw'ebbanga bwe wamukwano n'ogamba nti kyolinga ky'omunenyamu teyakuyita ng'awasa babi teyakuwa kaadi nekikunyizaamu nnyo era n'omugamba mbu lwaki teyakuwa kaadi n'onyiiga ku mbaga omuntu awulira ng'alina obwongo ekigambo ekyo nanyiiga muko tebampa kaadi nanyiiga muko tebampa kaadi embaga si ya leero omuntu yandibadde abuuza bw'oba taakuwa kaadi genda ku mbaga n'onyiiga obusungu bwatandikira awo nekikutwala osende n'ettaka lye eryebusaabala obusungu bwatandikira awo
osedene takali anti ogenda toina ogaye mukwano gonyo omanyi media eno nzibu nnyo nebigambo byoyogere bisikyovula bagenti bakatikiro bonna abasoka mu mwaka bayogeranga mu emirundi nge 3 wena na yono afubye okula nti mu mwezi guno ayogera mu statement nga 12 mwezi gumu mukuru kano kakabadire ndioke aba wecho echo kuogera kankabadire mwana ko kako baba bibungesa tikatikiro cha hospital maiga aina che kubira na dala mbana bya ofuza bali kudoluganya government specifically ekibina cha national Unity platform mbuta kanya baba de nabo wali baba bibungesa cho ina ko rudda ina sajje we kubira mu kibina echo kuba mu kubana bya ofuza bali yogera bera mwerufu yogera kumpuga ne bobi no bibi wa inchagula ndoza byolikebyo bajitamera mwerufu ono si byolikebyo simanyi ndoza kuroza kinzo kubandi mchamo echo ndoza choliko betu ulika vaganti bamu so mo psychology esomo liembera z'abantu n'obwongo body language facial expression echo vam when they ask bakubuze ekibuzo nota kiddamu nokozesa gesture obekikula kyokuseka already obo kubize jinja okubokoseze jinja limo kubise binyonyi bibiri one already olazente oyino mtu go supporting already oyino mtu go jirega go talaba anti wali akaseka psychologically abasoma psychology abasoma body gestures ne body language akaseka kokoseka nga bakubuza mfuko okudda mu ekibuzo direct ndi sirina gwempala na just akaseka kokka kakwa answer is biri olazorede oyina go supporting ato oyina go teka wansi go talaba wonti baina no mwogera ko maso go aka karogambo lilo ya simimu ne just ebigambo bya kubuuzizza gesture joko zisize yokuseka yoka aba fabaso ma psychology tuba tumaze okutegeera kicho tegeeza kaka badilemu maybe ne bintu no bisomesa bana Uganda abitegeera dala abantu abatategeera bintu bino baba bibungesa tikatikiro cha hospital maiga aina che kubira na dala mbana bya ofuza bali kudoluganya government specifically ekibina cha national Unity platform mbuta kanya baba de nabo wali baba bibungesa cho ina ko rudda ina sajje we kubira mu kibina echo kuba mu kubana bya ofuza bali yogera bera mwerufu ngatuze mazima tuogera kubintu bibamubuza mu dachi keso ka waluwe ekintu ekikudegesa obulinga ya waluwe ekintu eki sesa mu kibuzo kibambuziza no kubintu oluguye ekidde bayeye kungu ebuze waluwe ekibuzo ekinzo okutikisa omuntu obulinga ne budda kunguru manyi bana abantu abatali baganda ebisere bisinga tewamanyi tusobola okusoma embeera zaabwe ez'obuntu tuzitegeera kubibuzo bakubuza kuli ke kibuzo ekikuletera embeera ekuteeka mu motion y'okuseka oba mugge mu laughing gesture oseke ekikolwa ky'okuseka nga bakubuza ekibuzo mu lulimi olwa psychology either oba okiriza oba ogereze ku bintu biri kubira ke kintu kimu kibagambe kiri kubanga tewali kibuzo kikosesa wano tewali kibuzo oba tewali kintu kyonna kikosesa kakademu njagala abantu bategere ekintu kino omuntu mbuze ekibuzo sura luddawa mfocho gati nasa naga kati gwa mbuza jensula wakwatako bakubuza sura luddawa nasana tuwetaga kuseka kanka demo kawule bulungi nyo baba bibungesa tikatikiro cha hospital maiga aina che kubira na dala
mbana bia ufuza wali kudoluvuganya government specifically ekibina kya National Unity Platform mbutakanya bwe babadde nabo waliwo ababibongesa nti oyinako oludda oyina sajja weekubira mu kibiina ekyo kubamu ku bannabya bufuzi bano yogera kubeera mwerufu yogera ku mpuuga ne Bobi no Bobi Wine Kyagulanyi ndoza byolika ebyo lwaki tabeera mwerufu ono si byolika ebyo simanyi ndowooza kulowooza nyinza okuba ndi mukyalo ekyo ndoza kyoliko bye tuwulira baga nti bamwerufu oyina saidi kuwekubidde nnyo waba babiri bino wobiwulira bikuyisa bitya batekwa abantu okubaako kye boogera adamu katikkira omuntu munene akoge mazima bulijjo abantu baagala okulaba gyagwa ekyo kibaawo kiringa bwogamba nti nsonga ya busiraamu omulangira nakibinge akyawogerako ki kuba munene ekyenkaniddeawo mu busiraamu naye siina kyekubiira mpozi abantu bayinza okwogera bwe batya olwokuba mpuuga nyinza oga mpuuga nze namutwala emmengo naye nonaleba obukyagulanyi twamanyiganye nadda kata nabagenda mu byabufuzi dda nnyo anti nali minisita w'abavubuka kati abavubuka abo nga abo abaali mu kisaawe kino ekyokusanyusa nga bwe yali nga mbeera nabo nnyo okubazaamu amaanyi era bwe yakola embaga ne buba wamubuuziza bwe yakola embaga n'atampita yagamba simanyi kyamutoko nenfuna naye olutalo lw'amaanyi nnyo bwe yakola embaga n'ampita nenfuna naye olutalo lw'amaanyi nnyo so omuntu oba takuyise ku mukolo gwe ojjawo obusungu obutuuka okunyiga nenfuna naye olutalo lw'amaanyi nnyo wano omuntu gwakubuuliza ekifaananyi kyonna ekikulaga nti oludde ne Bobi Wine nga omumotivatinga kiri luddawa oba ng'oli naye tekiriiwo kuba tekiriiwo nowhere ekirala kino kye kyakuviirako osenda ettaka lya Kyagulanyi otuuke ekitundu okigabira abanyarwanda bazimbeko ba hotel era ng'omuganda gowalana teyayogera kigambo kyonna yatula mu kati n'akulukusa amaziga n'asamba ebikoola n'atambula n'agenda n'asirika ng'omuganda ayagala baffe era ayagala omuganda yandibadde afukumuka ebigambo neyagamba nedda kabaka wange mwagala kyonna kyemunkola ngenda kibira okuva ku olwo empalana gy'olina ku Kyagulanyi tetandise leero kati olw'okuba nti azembye obufuzi wattu ate ne gujabagira kubanga olina abantu bo bwe mwali mwateekawo nga musuubira nti mwateekawo paralel state emmengo teri agenda gikwatako wekijjidde nti ate wattu muzzukulu wa Buganda yeyagalwa nnyo Abaganda gwe nekikufuula nti gwate oyagala okuba nti osinga mukamaawo Kamalabyonna Kabaka nti gw'otwala weetwala nti Katikkiro mu Katikkiro si muntu Katikkiro yafeesi era nategeeza n'Abaganda ffe tetulwanyisa yafeesi ya bwakatikkiro tulwanyisa omuntu omukyamu agituddemu agifudde y'okuzannyirako n'ebyokuzannyirako ebyobufuzi bya Museveni nga basaanyawo Buganda ffe tulwana n'amayiga omusajja omunyarwanda yajja okusaanyawo Buganda tetulwana ofiisi y'obwakatikkiro kubanga egenda gendamu omuntu omulala obaddi egenda gendamu omuntu omulala kubanga awo tebagabawo kifundikwa tebasumikirawo nkiddamu gwenga gwe e office egenda sigalawo ne gwe mukwagalako oyagala baleeta omusumisi akusumike bakwasa ekifundikwa n'effumu bakusimbiramu n'omuvule oba n'omutuba gw'otule mulimu kuvaawo gwe kyoyagala kati basabo ne banyabo omwami ono obutaagala kyabo ntibutandise leero byobufuzi wano bwatandika mabega kubanga ettaka ly'ebusaaba lyaluma mayiga n'abali emmengo kyovula nti baaliseddako ekitundu naye ono okubalaga nti ndi muzzukulu wa Buganda atalina kigambo nakimu kyeyogera kubanga buli muganda alina bw'asendwako ttaka wattu ebirowoozo ebimutandikaga nti Ssaabasajja Kabaka yanvuddemu naye nga talinakuvaamu ababbi bali emmengo bakozesa Museveni okukola buli kimu kye baagala okukola okukyasa Ssaabasajja Kabaka
Era necho gwali mutego Robert Kyagulanyi Ssentamu ave mu mbeera alumbe Obwakabaka nga ne Kabaka amutwaliddemu. Tugenda maaso. Wagenze maso n'ogamba bote. Obunye nyeri kubibungesebwa. Nti waliwo abamu ku bannabyabufuzi naddala ababa mu kibiina kya National Unity Platform abatakkirizibwa kugenda kugimu ku mikutu gya Buganda egya Radio ne TV. And some people bakikuteeka ko that kiragiro kyo. True, how true is this? Si kituufu. Nze abagenda ku TV oba ku radio ez'Obwakabaka si nze mbalonda. Sirondangako ne mbagamba nti mutwaleyo Adam Kunkuluno y'aba ayogera. Bo abaddukanya TV basalawo okusinziira ku mbeera. Ani gwe basobola okukyaza n'ani gwe batajja kukyaza. Enkola gye tulina mu Bwakabaka, ebitongole by'Obwakabaka tubiwa obwetengereze. CBS eyina board eyina n'abagiddukanya mu luzungu kyemita management team. Ne BBS eyina board eyina n'abagiddukanya. Nze kyembagamba abaddukanya ebitongole kati ng'ebyo ebibiri, ekisooka mulina okusoosowaza ensonga z'Obwakabaka kuba ffe bannyana ffe bannyinimu ffe kiyita batya mwe bannyinimu ffe bannyinimu mulina okusoosowaza ensonga. Ebyo bisekerwa omanyi nabagambye we omuntu nga oluwakabano tobuula bingeri gye weyo kyabule weyiwa ez'abakadde noziyiwamu amanda emki embogo. Omuntu nga wakabano tabulwa ngeri gye yeyiwa mu z'abakadde amanda azeyiwa mbulungi nnyo ng'omwami ono. Ensi yonna ekimanyi mu myezi esatu emabega njagala omuntu yenna awuliriza CBS wa BBS Telefine ombuulire emyezi esatu emabega kwena badde bakuwulimu lwa Kyagulanyi lwonna ku TV yabo BBS oba CBS mbawadde eddakiika emu ntereko kuno comment. Okuva lina vene nga nti omwami ono yayisa ekiragiro tebabakuba luyimba lwa Kyagulanyi kekuba ku TV kakuba ku radio. Njagala nange nti mu myezi ena emabega abadde awuliza ennyimba za Kyagulanyi ku BBS oba ku CBS. Navaa n'empisa information ne nkola ne post ku Facebook yange ne mbagamba Ssalonga Mulenge gye yayisiza order BBS CBS zombi teri kuba luyimba lwa Kyagulanyi bazisangule ne mu database ya CBS ne ya BBS mwane post nazikola wano. Mwenda mwaliko wano ne post nenzikola. Kati ayogera ki? CBS ebitundu atano ku buli kikumi ya mayiga. BBS ebitundu atano ku buli kikumi ya mayiga. Kati wanagenda kuongera okuyiwa manda mu mbogo. Ulira bizwata Kabaka na ki songa zo bwanga nene nono okula kulana kwa abantu mwino kufa ku bavubuka nadda wano ida ko wano wagambe de wano ina na bajidukanya mu ruzungu kyemita management team. Ne BBS ina board ina na bajidukanya. Nze chemba gamba abadukanya ebitongole kati ngebe bibi ekisuka mwino okusoosowaza songa zo bwakabaka kuba ffe bannyana ffe bannyinimu ffe Feba nanyinimu mukitaba cha fefefefefeba nanyinimu
Fevra nanyini mba nachintu. Biba nachintu mba nanyini mu. Katato gambye. CBS kuata ko. E na babo. Oge. Fevra nanyini mu. Mba nanyini mu. Bina biga wivyo. Mkuata mu video zo. Umanyo nagengu. Jako gila video zo. Jako kuata mu. Gwe kenyo gambye. Fevra nanyini mu. Fevra nachintu. Nanyini mu. Bachi itabatia. Bo si ugyo kende. Kanka kudize yo. Ayogile mwa maga maga. Bibyo. Bigambo vyo. Ila na abajidukanya nze chemba gamba abadukanya bitongole kati ngebe bibiti ekisuka mwino kusoso wazen songa zo bwaka baka kubafe banyanya feba feba nyini mu fefe bachita bacha mwe banyini mu feba nyini mu mwino kusoso wazen songa zo kwata kabaka na ki songa zo bwanga ne nuno okula akula na kwa bantu mwino kufa ku bavubuka mwino kugera Uganda mwino kuwa bantubo nomu kisane vajane vogera evida konze sivira yu sinze nze msunusula hama uli daga suma ku radio sinze ndeta haba vogera for example tuwala bako mku bakozi ba radio mwiyagie kwelo naga buzo uli elanga mwita ne mwita habitevye akasera kajita mtekali kangu wanji ya vogera mungiri ya achie jondo za kweja kubali ya bali wa mteka kaka zitu wanji na yenga sinze nonda abantu ne abantu banupu banji babadde bajja ku radio na yesi basose walole natukirirwa aba ngane nupu tenatandika waluo omanyi bano ba mukaku mukaku mu DP Samuel Walter Vega mukaku ba DP block omaita DP block kwacha ne Mike Mabike mbaje kunda nabanga bafe tutu nafu tuliba wano we wakulu ogambye nti waita medi nsere kwa habitevye ate radio banga siyo ngira sigwa kulibiwelezwa kumpewo medi nsere ko kya yogera wa muita ku mukwesho ninga chi era mukunya ku nsonga chi no gamba nti yachogera kwejja ko bali bamutande ko kazito yandibaddaganze sinze board of directors oba sinze producer ya gamba buza maiga katoka kabadde mu katomo kaulide na yesi basose walole natukirirwa aba ngane nupu tena linda kwa ze ndeta aba abogera for example tuwala bako mku bakozi ba radio mwiyagie kwelo naga buzo uli elanga mwita ne mwita habitevye akase elanga mwita ne echigambo ne mirundi esatu chitegeza mumakati yao oine vigambo piwabuka wadogendo kuogera ku information jennina oyagala government nsereko sebuli basiyasa okusinzira ku information jennina atenga na kibagamba datono goyi ayagala government nsereko olwokumwa byanaga anti radio yani buza maiga kati boyogere kigambo nti namuyita nenene emirundi esatu ngobuke nyuku tezili ya okustore jogendo okuba joba dogendo okuba wo nga na information ndangati ogezaako nyo kwagala government naye ochano nyabuzito chi nira kigenda kuvaamu chi mwode wanonga anana agira chenja gara msoke mwode kati mwode genti mbedi vya yogi laliyami tegeza Uganda mwino kuwa bantubo nomu kisane vajane vogera evida konze sivira yu sinze nze msunusula hama uli daga suma ku radio sinze ndeta aba vogera for example tuwala bako mku bakozi ba radio mwiyagie kwelo naga buzo uli elanga mwita ne mwita tebie akasera kajita sorry linda ko mino kusoso wazensogezi kwata kabaka na chi songa zo bwanga ne nuno okula akula na kwa bantu mino kufa ku bavubuka mino kugera Uganda mino kuwa bantu bonno mu kisane bajane bogera evida konze sibira yo sinze nze msunsula hama uli daga suma ku radio sinze ndeta aba bogera for example twala bako mu kubakozi ba radio mwiyagie kwelo naga buzo uli elanga mwita ne mwita habitevye akasera kajita mtekali kangu ya biogera mungiri ya achie jono akasera kajita mtekali kangu echo chemba denja gara akasera kajita mtekali na mwita na akasera kajita mtekali kangu ifo mecho jene nda ganti oyagara mugowa na yo ocha gize samani media inseleka ina manchi influence chirabu mugoba sisi chiche chigwawo chocha gize support katiba nisebe nabanyabo
kano ke katambi for many of you to Nsele kwa ya dambo za maige milo ndi yeji. Goro za a senior journalist. Kukira kulevo ya nsele kwa. Ya ndi badda dambo ndi buza maige milo ndi yena. Ngubuza buza mantuwe kala mantuwa tegere. Ya ndi badde nsele kaga buza maiga. Buza maiga. Buza maiga. Radio yange. Era aligono confirming ati yasanga akasera akazibu. Information jendi nendaga oyagala goba nsereko na yocha weyi nga buzitu wa nsereka azitu wa atia singa wako CBS bagenda tuga ambachi biche bigendo kuogewa kubago wawamba wawamba Uganda bonano uzinga kuhuli mungalozo. Abalange na wabambeja wabazinga kongo kwa state machineries. Abataka wabazinga kongo kwa state machineries. Aba kutotoka kumongalo balira kunsiko. Sawa sajia kabaka wamuzinga kwa katigobe na mumidia. Choya gala choyo gila na oche etuma kuluwa kabaka. Omufula chifana jindabi wamu ina wambu inaki. Oluchikulu wabu ganda waluzinga kwa. Choya gala chilu kukorela. Aba masaza wabazinga kwa. Aba magombolo wabazinga kwa. Abe miruko wa wazingako. Buliwomo kuzisa cho ya gara. Bota ya gara bono gena ngu wajamu mpora. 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 Ngu koze sama anyigo. Kati. Ebintu yoyo gera. Weke njini. Wekuba goro. Ngeze kuulida. Nga wambo Buganda. Ngu gamba toko lila NRMO. Nga toli mprogramu za NRMO. Zoli mkutambuza. Wagenze maso na ujirega. What? Na mboza kati nzendi katikilo mula amba. Katikilo anzo gugula na nomba kwa parliament. Hinga adamu nao. Nzeka wako wewe. Eweto yuli anga mandubabi ogera. Mchimaji. Owo mumbuga. Katikilo anzo gugula na nomba kwa parliament. Ntia kusungaji. Nzeba nondele yu mkono jiba mulondela. Nze ndi wachi vina ache. Saba saja ya kuronda. Saba saja ya nonda. Ate namboze edira kobe. Temuina mbira yonna. Walu wabia bogera manjina kugami nga tuta andu kukugera. Nti walu waba nabia kufuzi. Omanyo mtu anonya wana afunilo omu watua. Urusi mi watu juje jibasura muntata. Urusi jibasura yomu muntata. Urusi vaya ambigwa. Namboze batu kuata fena. Baju kilanga batuwala. Mbili mumu naana. Government ya nifuge ya tuku wata. Ni batu kumunza, nitubo na abo nireyo. Mbubwanyu babu wa Uganda vita lojika. Wasome chitabu kima na tironi chena wandika. Wanji? Wachisoma? Adam domo ilufu. Sina kukuchimala yo. Uwinzo kumbo za mbio sina mala yo. Adam. Sina chukwa nisa. Chisomo chimaleyo olave
mulimu esule kwata kuambi wako afetwaline Nambozi era Nambozi abantu okumumanya yamanyibwa nnyo bwe yali ayogera ku radio CBS ngajja ina emiramwa gyayogera ko kakati na watondebwa wakakiiko akasomesanga abantu ku byettaka Nambozi n'alondirwa kakyuka ako nibatalaga obuganda nibongera ebintu byali birungi nibawulirwa nibamanyibwa era nze ndowooza awo yasinziira okulondebwa ngomubaka ngomubaka kakati nze nyinako kiki kizibu ki sikimanyi nze simuyinako kizibu ekibuuzo kyo n'okibuuza ye kubanze wali ompuliddeko watale Nambozi azaakola entambi ez'enjawulo ng'ayabya akasajja kano mujjukira video gye nabazanyirako olwolumu nga Nambozi abagamba batukwata n'akasajja kano n'akasajja baakata betwasigale batwala mu kooti ko nga kali waako kali mukulya bekyeppere kati ono kiyakabuuziza nekavayo nekedifendinga bwe baakatwala tebamutwalangako wantu wonna ono baatwala Sseggona ne Nambozi kati avudde ga nze Kabaka owoobwe tobuulirako eyo nga babyogera mukulu tuzze tukunnyonnyola abantu baze bakunnyonnyola Kabaka Muganda abeera ogu omu mayiga tuli Kabaka abasajja bavuunizibwa Oluganda bamanyi obulombolombo neno baze bakunnyonnyola teri Kabaka Muganda abeera omu teri Kabaka weebweru oli weebweru Kabaka w'omunda y'ani mukulu oli Kabaka w'omunda y'ani